akulembeddemu ba moyo gwa Buganda ogutafa okukola bulungi bwansi ku nnyanja ya Kabaka mu ndiiba era nga yegatiddwako minisita w'ettaka obulimi obusuubuzi obutonde bw'ensi ne bulungi bwansi oweekitiibwa Hajja Miss Kakomo oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo abami ba Kabaka abamagombolola abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu ggombolola y'e Lubaga ne bannamikago abalala. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya mukulu w'ekibuga Samuel Mukasa avumiridde abantu abeegumbulidde okusuula kasasiro mu nnyanja eno baagamba nti batyoboola ekitiibwa kyayo. Tusaba mukama waffe Mmeeya Ssebo bata kazami n'ayiika mu nnyanja, tusaba bafune amazzi gaabwe ogigalaga. Ssebo tukusaba Mmeeya ensonga eyo gikoleko. Mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Zacky Mawula Mbeeraze ategeezanga enteekateeka z'okukola oluguudo oluyita ku nnyanja ya Kabaka bwe zaawedde kusana enteekateeka z'okusiba bbugwe ku nnyanja eno okutangira amazzi amakyafu okugiyingiramu. Oluguudo luno mpanga tono nnyo bagabiwa kolas era ne greening w'ennyanja eno enteekateeka eyo Ssebo eri mu ofiisi ya Mmeeya design baziweeza bali muziita mukama wankatikkiro. Mbeeraze yeeyamye okukozesa omukono ogw'ekyuma ku bantu abamansa kasasiro mu nnyanja eno kusana abataka zambi n'ayiika mu nnyanja eno ng'agamba nti baludde nga babalabula naye nga beefula nampulira zibi. Kitukoze bubi nnyo nti nno bannaffe abali ku biwaano wano tebaatenya ya kitiibwa, buli muntu wantu amuwandiike atuliraanye wano alekeraawo okuta obubi okujja mu nnyanja Ssebo Katikkiro. Naye bwebaganye Ssebo Katikkiro jatukiriza bajja kutunyigira mugenda kwesa mwamanyi ag'ekifuba. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa asabye abasuula kasasiro kusana okutaka zambi mu nnyanja ya Kabaka nti bakikomye bunnambiro kisobozese ennyanja eno okusigaza ekitiibwa kyayo. Njaga okukubiriza abantu abalinanye ennyanja ya Ssaabasajja Kabaka bongere okukyusa mu nneeyisa mu ndaba y'ebintu n'enkola y'ebintu, balekeraawo okusuula ebintu mu nnyanja, balekeraawo okkiriza kazambi okujja mu nnyanja. Era Ssebo Mmeeya Mbeeraze oba banyoola omukono banyoole ku lwa Ssaabasajja ennyanja n'esigalewo. Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa akubiriza abantu mu bitundu eby'enjawulo okwettanira okukola nga bulungi bwansi abayambeko okutumbula obuyonjo n'okulwanyisa endwadde ziva ku buligo. Tukubiriza abantu bakyuse engejolamu ebintu. Bw'ogamba nti oli mwavu kyusa engeri gyalamu ebintu ogambe nsobola kukola ki okweggya mu bwavu. Abamu ku bannamikago abeetabye mu nteekateeka z'okukola bulungi bwansi ku nnyanja ya Kabaka beeyamye okusigala nga bakwatagana n'Obwakabaka okulaba nga bakuuma ennyanja y'omutanda nga nnyonjo. Tetugenda kulinda nga byaggwanga mujje oba lunaku lwa bulungi bwansi, twetaaga okuba nga tugirongoosa. Ffe nazzi kuno mu Buganda nga bw'owulira saagala agalamidde olina okuzuukuka, bw'oba obadde olina ky'okola n'okiyimiriza n'osooka ojja, waabangawo embeera y'okusima enzizi, kulima makubo n'ebirala. Kati ensonga ekwata ku Buganda tusitukirawo. Tuzze olwaleero okulaba nga tulongoosa ennyanja yaffe neya Kabaka yasimu enkumbi, kubanga buli weezika ekitiibwa kya Buganda kiba kikakkana. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, agesigika. Abazadde bakubiriziddwa